abeita abayu city simanya Uganda communities in Turkey njagala mwenna okuva bukubu chairman bwa mobo obulinga ngekufulu njagala bonna bubeere kuno nsaba mu sharing video eno temusobola kutufuulinga bwe tuti we are not stupid twabagambe envizino okutumera mu birevu mu mutwe ne tubanga tetulina abamu bamutulabanga tutudde wano ne mutusuubira nti tufaanagana nga bwe mufaanagana abamu temumanyi nti mu Bulaaya muno tetunnamala mu myaka 3 oba ebweru wa Uganda tetunnamala mu myaka 3 we have spent the rest of our lives in ebweru nze kojjo mugezi ngenda mu myaka 25 ngandi bweru wa Uganda neno otunulira akakukunyika akafuluma eggulu ebula akafuluma eggulu n'otunulira omuntu yakafuna just recently obukulembeze n'olabanga naye yefuula nti no wakabi nnyo sharing a video binti Aisha okoze bulungi nnyo kyova olabanga wali omu ku bakyala ba Nabbi sallallahu alaihi wasallam nsaba Allah subhanahu wa ta'ala ontaase mu video ne bigambo byenjogero byengenda okwogera ngana ategenda astray nsaba Allah subhanahu wa ta'ala oberenga gwe musale wange onkulembere mu video eno era Allah nkusaba lumbuye bwabanga jali Allah subhanahu wa ta'ala tulage lumbuye Allah wekitibwa kubanga lumbuye abadde akola video nga taina gwaleka namwe abasamira mu sharing video kwa mchitegera mu sharing video tukoyo kutufuulinga era njagala nve ku video eno nchimanyi gwe gundi wange kwoli piara wange kwoli njagala mwenna abali banyumirwa ekigula lujji njagala mwenna abali wawagira lumbuye nga wakwata sente zo noziwayo ku lumbuye njagala ove ku video eno ng'otegedde ekyokola omukitegeera njagala nga video eno bwe tugivaako nga mutegedde ekyokola mwatuzaamu amaanyi mwasonda sente mpitirivu mwatuzaamu amaanyi nammwe mwenna abaali nga temwagala lumbuye omukitegeera naye at the end of the day why are we stuck that's the question I'm asking abali ettake mutuvuga ku bikukujju mwagala okwefuula nti mmwe owuninga ekintu kino ng'ate mmwe mwakeera ku makya ne mulyamu lumbuye olukwe none other than mu abantu abali ettake mmwe mwakeera ku makya ne mulyamu lumbuye olukwe nobody omuntu teyava buvi nti avudde mu iso teyava buvi nti avuddewa olukwe lwakwata lumbuye okumutuusa gyali abantu mwabe ettake mwalimu according to misstatement size mukola sharing a video bwendabako abantu lusanvaawo nga ntandika mwenjagala okubagamba ffe bwe mulaba wano tulina ettoffaali lye tutadde ku Uganda febe mulaba wano tulina ettoffaali lye tutadde ku Uganda bwe twajja ebweru tetwajja kupakasa nze kojja I don't think nti if I work I will get money never but if I do business that's when I get money towulirangayo muntu miliyoni yanga mukozi omukitegeera so ffe tulina ettoffaali lye tutadde ku Uganda goboddawo n'otunuulira kojja omugezi nze kojja omugezi bwondaba wano bwondabako mu real life osobola okudduka kati goboddeyo n'oyasama nti nkatunuulira konna n'amalevu konna n'ontunuulira bwondabako mu real life guno omutwe seetisse gwa bwereere ate ebizibu ebiri mu mutwe guno singa bituuka mu mutwe gwo wallahi wandibadde otuula na waka kati ntandise bannayuganda
abave Uganda ne bagende South Africa ndowooza yali second generation va kubali abagendayo nga bagenzo okusomesa nefe twali oba third generation mwali mu mukwano gwange go bayita Keith mukwano gwange oyo Keith yave Kampala nga musomesa mwenna abali South Africa bamanyi munanjulira Keith oyo nagenda aperereza Shoprite checkers eyo nagiperereza nanoonya paka ku bottom line Keith oyo nakwata Shoprite checkers nagitwale Uganda nakwata ne MTN nagitwale Uganda fe generation ya fe twaleta Shoprite eyo je mulabyo olwalero je gaddewo muganda wa Ferumbuye yabagamba nti bwe muba mukola business e Uganda you are nowhere you are going to succeed okujja ko ngoli mu system eri ne bona abera mu system economy yeggwanga teina kibayita production the gross domestic product yeggwanga ekulira ku production chichi kye mu producinga Lumbuye yavangayo wano n'abagamba mujje sente zammwe mu banka nga mugana kati nakumati uchumi simanya Taska simanya Shoprite zona zidduse emisinde kati mugenda kuba aba basajja b'obusabo be bagenda okubalisa sharing a video itamunno kati njagadde okubagamba nti febe mutulaba wano naddala mu buvubuka bw'ettaka mmwe okutandi nabagamba nti nze okuboogerako mbawate nagundi na magundi abantu benjogerako bantu bayina kye bagatta ku nsi naye bw'okeera okumakya n'owulira omumwa gwange nga gwogodde ku linnya lyo wandibadde okuba ne mu ngalo kubanga nze kyondaba wano nze ndi wane Ireland tuli ku kakiiko akaagala okukulaakulanya Uganda tuli ku kakiiko akalagirira Bannayuganda engeri gye banajjamu okuyiga advanced farming nze siri wano nti ntunda bamalaaya I'm not here nti ntunda bamalaaya gwo ndaba wano ku Facebook ne time gye nkuwadde eno this time I'm staying here bampa 25 euros per hour kati bwe ntula wano ezo 25 euros ze $3 kati gwe $3 ogenda kuzifuna diggwali ettake osooka otandike sikojja omugezi nze nenzija wano okwogera gye muli I'm just helping you nabagamba nze omwana owange she has a better education tali nga abammwe abakulemberwa eyava mu P2B I'm just helping you Bobi Wine okuvaayo n'atuyimirira he is just helping us sharing a video Kama kitegera febe twavaayo wano okujja tewali nobody is helping us Lumbuye oyo okuteeka obulamu bwetu the captivity gyalimu tewali n'omu yamusasula kati njagala video etandika njagala nga muweze 10 musooke muwulire ebigambo bye mugenda okuwulira wano byonna mu biwandike ate muntagingire abantu bonna mwenna abali ettake naddala bali Istanbul kubanga kino ekintu bwe kiva ettake kikonkona wana UK bwe kiva ettake kijja South Africa because these guys are weighing us diaspora buli nnaku bagitya buli nnaku diaspora bagitya beebuuza how Bobi Wine ono kiki ekigenda maaso kakati bwe batupenetratinga ne basucceedinga that's when mbagambye kitandikidde ettake because they knew nti environment yettake eri bweti ne bweti bajja kujja South Africa bwe bave South Africa bakonkone UK bwe bave UK bajjewa sharing a video kakati Lumbuye ono abantu abasinga mubadde temumanyi Lumbuye ono tuddayo Lumbuye ab'ekyoto be baamuleeta era Lumbuye twakolanga video wano nga zikyaliko invitation nga jja musajja ng'ayogera bulungi njagala okubaddirayo mwenna mutegeere gwandaba kati olabe nti Lumbuye sinnamulaba leero Lumbuye mulabye since 2018 Lumbuye nga tuwogere nze kojja omugezi ne Lumbuye twali listed nti feba propagandist
twakubako Nambozo oyo gwe muwulira Nambozo yatukolamu ne programu enamba Nambozo yali nakera kumacha ne mugamba Namboze ndikankubulire ne wankuba Namboze nzamwe qualified disability consultant manyi disability manyi mild disability manyi bichitibwa disability Okitegera ogwo gubajjonga gukyagende wa principal twali na video je twali tukola nga tukomerera Namboze principal natugamba mulekeraawo bannange mulekeraawo ne tukuvaako gwe Namboze nze ne Lumbuye nga nabasinga temuli nabalaba kulaba Lumbuye so Lumbuye tubadde tuyina engeri je tukolamu ebintu byaffe nga nkubira essimu kojja ekyo kitaba nga nange mukubira essimu kojja kino bwe kiti so therefore okuvaawo kwa Lumbuye dirudde n'ennyo gyendi chovola mu bantu abasinga okwogera era namwe mwenna batwala bu video baffe ogenda okuwulira mukwano gwa Lumbuye kubanga Lumbuye has been my colleague mubi waliwo Lumbuye lo yali asazewo n'okuva ku internet Lumbuye yali asazewo okuva ku internet ebyo ebirala sijja kubiddamu ne mugamba munnange bintu bibaawo Lumbuye nadde engulu kwa mukitegeera so Lumbuye wemba mwogerako kati bwaba abeera mu nze baali bankidnapping ke South Africa I know what it takes so tolowooza nti okujja wano okwogera ku Lumbuye njagala likes my wife gives me enough likes my friends give me enough likes abaana bange nze nyina omuwala ow'emyaka 23 she's a law graduate she gives me enough likes nina muwala wange omulala she's doing medicine enough likes so I don't need your smelling likes goboddawo n'ogamba mbukojja omugezi adda ku internet I don't want your stinking likes kwa mukitegeera I don't want your stinking likes tolowooza nti nze okuvaayo nenjogera ku kintu kya Lumbuye nti I'm looking for likes no if you come here to watch me you are coming to get information I'm not giving you no siddanga ko wano nenkugamba nsonderayo ku data because your step najivaamu siromba data nza alhamdulillah rabbil alamin siromba wensula si sharinga nyumba hamukitegeera so bwe tuvaayo okwogera ku bintu bya Lumbuye mwenna mulina okumanya we have been with Lumbuye mu bubi ne bubulungi nga Lumbuye wana abasinga ku internet temumwetaaga nga Lumbuye wana abasinga ku internet mumulaba abaliddeko zi likes nga mwagala okumutaaninga down n'oyo omukyala Elizabeth Odowa aba bakyala babaddewo ne Anet nkukabirira nnyo mwana wa nnyabo wagwa mu kitimba ky'abantu abasiru Anet naawe kwa mukitegeera so bwe mba njogera ebintu bya Lumbuye I'm not looking for likes kakati ntandika bannayuganda bannange Lumbuye ono bwe yawambibwa Lumbuye bwe yawambibwa teyali mission nti ya one day Lumbuye ono abantu bettake kino njagala kukibagamba abantu bettake ngenda kubamenya wano wammanga muntagingira abaami wano wammanga njagala muntagingira abaami wano wammanga era mwenna first abantu bemusooka okubanja Lumbuye abantu bemusooka okubanja Lumbuye okusinzira ku bintu bye bakola asookera ddala ye Josh owokubiri Anza Setyabule owokusatu Sentamu Peter owokuna Kajubi Mbata Nkulu owokutaano ke kakasajja akalinga ekufuluka Musa okitegeera abo be bantu abali responsible ku captivity ya Lumbuye okusinzira ku bigambo bye bakola ki bye boogera Joshua kimanyi deep inside you go bagenda no leta royo yo mufere kati bwe mwaleta royo mufere oyo Lumbuye yali luddawa
Lumbuye yali ludda wa muleterera oyo mufero oyo. Josh, I am talking to you. Josh oyimiriddewo ku bulimba. Ate Josh okimanyi bakugonomerako ekifo. Simanya go vice president wa ate bannayuganda bannange mu abanda ba worldwide. Ettaka teberanga yo no people power chapter. Tebanga nayo. Nchiddamu bannayuganda mwenna abandaba njagala okubagamba ettake tebanga yo nupu people power chapter tebanga nayo. Abo bonna ba Josh bemuulira Josh musajja wa NRM era eyo UCT Uganda Communities in Take mukimanyi musubscribinga kwembase musubscribinga kwembase ne mumala mufuna akasente kamwe. Josh gwe wawulikiddwako ng'oyogera nti Lumbuye yakoleranga ne video ate Lumbuye sometimes anyway sijja kublaminga. Njagala mukwate ebigambo byange bino mpola mpola. Wamukitegeera. Kakati Lumbuye awambiddwa mu organizinze kubanga it was not a one day mission. Ate mukyali mulimu n'abantu abalala bemugenda okuwulira. Ebentu bano aba UCT Uganda Communities in Take muli responsible kumbulawo ya Lumbuye. Bwino mulina era investigator yenna bwatuuka waggulu bwino mulina. Eyo yonna gye mwali n'amasimu gammwe mukimanye nti mulina omuntu gwe mwakolagananga naye kwembase. Amasimu gonna ge mwakubanga kwembase gonna tusobodde okugafuna. Kabatande Lumbuye abenga bamutwala e Uganda. Kabatande ekintu kyonna ekigwako ku Lumbuye kubanga Lumbuye this is almost a month jigenda mu Lumbuye bamuwambanga 2. Kabatande ekintu kyonna ekigenda okugwa Lumbuye ne begaba mawulire malungi ne begaba mawulire mabi njagala okubalayirira wallahi billahi tallahi banna Uganda bagenda kubalaga. Agamanya gemmenye nsaba mugawandiike wano mu comment. Amanya gemmenye njagala mugawandiike mu comment wano. Amanya gemmenye mbagambye Josh Anza Setyabule Sentamu Peter Kajubimba Atankulu ne Musa Mbabali gwalinge kufuru gwe Musa osubira mbubona ayogera ku kojja omugezi then go subira nti ogenda kunvuma mbu nze nkumenyeke nse nonga bankubye ne kumboko bali bankubye ne kusasi neri ntya n'okunkwata kati go subire mbu gwe nawe n'olinganga ekikopo kino mwenywera chai we nawe n'oli kampi mwawulidde mbu nzija kati nange mbu ne mutegeka. Amanya ago mugawandiike wano njagala mubakoleki mugawandiike. Josh Anza Sentamu Peter Kajubimba Atankulu ne Musa Setyabule Musa Mbabali. Mukimanyi bulungi nnyo nti temusubscribinga ku Nuupu. Mukimanyi bulungi nnyo. Mukimanyi bulungi nnyo nti sente abaana ze babawa abamu tezirimu na muki ate nammwe muganya kubabagamba mu sente ze mwakunganya muzisindike ne mugaana musamba bali nkuyina ku audio ng'ogamba Anza agaana okuwaayo sente. Nkulina ku audio bulungi ng'ogamba Anza agaana okuwaayo sente embwera kageza azisindika mu America. Kati mwateekawo akatimba nga mubuzaabuza abantu nti muli bagundi kumbe muli ba NRM wano mubadde mukola ebintu ne embassy. Abaana babadde baffe ettaka mubadde mu lizoninga nabo ne embassy. Kati mbabuuza mwalemererwa ku kyo okugenda ku embassy okubagamba nti munna Uganda akoze eki. Munsonyiwe mu internet yange ebadde ensumbwa. Okiwulira? Mubadde mukola emirimu wano nga mukolera emirimu government. Succeeding okutwala abaana bawala be mwalimba ne mulya sente ne mubatwala ekyankwanzi mbobatendeka kwagala ki
kwagala nsi yaabwe mwasucceeding okutwala abaana abo ne mbatwala ekyankwanzi mbo ba training okwagala ensi yaabwe kati abaana bakomyewo naddala mwenna abali kakiiko kano temulina mulimu gwe mukola muliwo mukimanye emirimu gyammwe gye mukola saagala kuvaayo wano kujanjabiriza wamukitegeera kaakati mbabuuza eola alongo mubadde mukola emirimu gyammwe nga mukolagana ne embassy lwaki this time mwasazeewo okugenda Joshi lwaki this time wakeera ku makya nokeera ku makya n'ofuna looya kubanga nga mutegedde nti mwagala okubbirako bannayuganda kati Joshi buli woolaga wonna ogamba mbu abantu baagaana okusonda ssente abantu baagaana okuwaayo ssente naye bannayuganda mubalaba mubayita basiru olw'okuba muli basiru ne bakama bammwe muli basiru musuubira nti bannayuganda basiru Wamukitegeera musuubira ne bannayuganda basiru mbabuuza ekibuuzo nnamba emu bwe mwategeera nti Lumbuya abawambiddwa lwaki temwasobola kukolaizaninga ne embassy yeyandibadde egira ebintu ebyo yeyandibadde etasking ebintu ebyo kubanga mukimanyi abapoliisi abawamba Lumbuye baali ba embassy n'abayaye bammwe ne nga mukimanyi mwenna ddiiru mugimulimu chovola banga okero oliemu yavaayo n'oyo Jejje Odongo ne bagamba we are still talking. We are still talking. Who are you talking with? Chovola ba nga ne Turkish embassy, Turkish government evudde hesitating zokola statement. Tugenze maaso njagala muwulirize. Olaba video pato gye yakoze muganda wange. Video pato gye yakoze yabaddemu ekigambo ekigamba nti abasajja bajja ne balaga kaadi nga za poliisi. Ng'erimu ekigambo ekigamba nti abasajja abo bakolera embassy be bakuumira ambasada. Ekigambo ekyo kyampadde okulowooza n'okujjukira. Gana nga mmaso bwejjukira saga yaliwo ya Tracy. Basajja Abanigeria gye bankyunyizaako batuuke n'okuŋŋaanya Abanayuganda byakoze bitya oba obijjukira. Nze abasajja bambonyaabonyeza omwezi mulamba nga balya buli kimu banywa buli kimu ekiri munda mu restaurant. Naye ku nkomerero waliwo omwami singa waali akyali ttatu yandibadde ababuulira emboozi eno. Yali jadiidi nga mupya nga yakatuuka wa lunaku lumu ng'aleese amatooke abaana akamala okumwaniriza bwe nti tuli mu nnyumba ng'abasajja bajja bakuba oluggi nga ntya nga neekanga nga mugamba kakkana nga n'omulenzi atya musajja ng'atya. Abasajja bajja n'obumotoka 5 nga bonna buliko nti poliisi nga balina empingu balina zikaadi era ne bandaga nti bapoliisi. Ne bakwata oyo omwami George gwe mbagamba eyalinga avuga alaba mu Mukape ne bamuteeka ku mpingu n'enkamera n'embeegayirira n'enkaaba n'enjogera bino na biri. N'embeegayirira n'enkaaba n'enjogera bino na biri ne baŋŋamba ffe tuli bapoliisi tusobola okukola ekintu kyonna ate ne watabeerawo na muntu yenna ayogera kigambo kyonna kubanga ffe twasayininga. Emboozi eno mpanvu n'ebimu ntyo byogerako. Ne baŋŋamba wabula ky'oba olina okukola kwata omuwala omutuwe oba muleete ssente. Ne bampa ennaku 3 okuba nga ndeese Tracy. Naye njagala nkubuulire baamala ewiiki nga bajjanga ne bapaakinga obumotoka ng'ensi yonna emanyi nti buki poliisi naye nga tebaali bapoliisi. Oyo omusajja gundi erinnya ndyerabidde oyo mu Nigeria yalinga akolagana nabo era nga babasasula. So
mu kyonna kye njagadde okutangaaza nti kisoboka Pato kye yagambye okuba nga abasajja abo nga mu butuufu bakolera nga simanyi sina nawe nnyinza bitaaminga naye nga nze nafunyeemu amakulu kubanga kyantuukako. Kakati bannange mulo ekintu kino si kipya eri ettake omuntu asobola okufuna emmotoka ya poliisi, asobola okukola kaadi ya poliisi. So njagala kubalaga ensi gye tudiringa nayo. Gwe bw'obeera Bungereza wano gwe n'osuubira nti no ebintu bijja kukola nga bw'obeera Bungereza oli mu America mbu simanya ttaka. It's a different country. Wamukitegera bino ebintu bitambula, bino ebintu bikola ki. So therefore njagala nga nvudde ku video eno ngenda kubabuulira conclusion. Lumbuye bw'abanga Allah akyamulina mulamu tujja kumufuna mu ntwala gye baamutwalamu. Kino nkiddamu mwe mwenna abalina Lumbuye bw'abanga mulamu engeri gye mwamutwalamu naffe gye tujja okumufunamu. Tugenze mu maaso muwulirize bulungi. Mwasuze mutya bannayuganda mwenna. Omutonzi abukeesezza. Oyo omwami ali mu ODA eyo ye Musamba baali omumpinga ekkufulu ayina omutwe gumulinga entuumo y'akalo akanula amaaso bw'ati nga bino ebigambo mubijjukira ebigambo bino nga Lumbuye abyogera. Ayina omutwe gumulinga entuumo y'akalo akanula amaaso bw'ati gamulinga ag'Abeesigye. Oyo ye Musamba baali oyo alinga ekkufulu erye gye basiba ku maduuka bw'atyo bwe yabadde ayogera. Kati njagala muwulire ebigambo bye mubiwulirize bulungi. Mbani ngamba ngolo embera ku social media nenyenya mutwe ngemboze etende enkuba. Ni banna guno omunyangere gw'omusajja kojja omusiru nga muyina obudde bwako. Nga muyina obudde bwa kojja omusiru. Pabaga tuga nti oddiza omulalu mu kyalo. Kyo kitegeeza ategeera abaabuzi. Ngamba mmwe abalina obudde bwono ayitibwa kojja omusiru. Naye nze ekinsanyusa era nsiiba mbagamba nti buli muntu mbega wa munne. Ate bannayuganda mwesusiza nnyo okwekolako amawulire. Kati guno omunyangere gwa kojja omusiru oba ani aguwa amawulire oba ani aguwa audio. Ate kyewuunyisa audio ziva ku mikutu gya People Power. Olwo audio gyazanye y'omukyalo omu People Power Die Hard asula mu kitundu kyentwangaliramu ali Kinya na Mpindi. Omukyalo oyo takola nkona ku embassy, si mukozi wa embassy. Oba ni akawa force information akasajja ako nkagala 1-on-1 anti kalina ebyogera mukagambe kalinye kajjettaki ate muntegeeze ko nga kazzettaki akakojja omusiru nkagala 1-on-1. Bagamba nti obukadde magezi naye ate ko obukadde busiru. Yes. Naye muyina n'obudde. Muyina n'obudde. Kavuluntana n'ebigambo oba kabijjawa oba ni abikawa. Ze mutegeeze ko nga kazi katonye ettaki nze mwenyi nja kuteeka mu taxi. Ngende nkasinkani ku kisaawe tukimalira. Mumbagulizeeko nti kazze kayingidde. Yes. Obulevo ojja buleka ettaki. Mulina n'obudde. Mulina obudde. Kati fe abali mu ttaki abamanyi embeera bwe zitambula.
bagamba nti attake tebajyasamira webeera eyo yokenekene endusuzo obere oyo kusimuzo oyike endusu nitoyina kyojja kukola oyo kujja omusiru naddala kujja omusiru okatunulira nogamba naye konna kisike kasiufu kakirako ekikolokomba oba ekikajja ekito kibeerako evvu kugira ebitasaana ebitali mu magezi so eno message mukagiwe mukagambe kabonireko tekamala galasana gakulokompoka kusabuka na bigambo byetakamanyi kasajja kakulu nekebuza amagezi so mukagambe kajja ettake katonye ku ttaka ly'ettake kajje kabyogere wano ettake kujja omusiru mwina n'obudde abaga mwina babuloga bemuwuli mbusimanyi naye buloga ejja emyaka akyaga naye mbu naye akyanyumirwa ebya celebrity moments omusiru kujja omusiru okyagana ebya wekasajja gwe kale abantu balina n'obudde ensonga za mukulu Lumbuye ettake muzirabe bulabe gye mukomoko kubeera awo nga mwogera nnyo naye mumulumya mwogera nnyo ebigambo bibeere bitono yes neno ediyo mugitambuze mugambe nti CEO vendors agambye kujja omusiru yebeereremu abantu abeewanika naye nga obalabira ddala kujja omusiru bw'oba owalampa oli munyeera awalampa omuvuli oli munyeera awalampa omuvuli so wekkakkanye okitegedde si gwe atusinga okwagala Lumbuye gw'omulabi gwakamulaba okitegeera so wali badde obunirako kitegedde buni kojja omusiru bw'oba olumba abantu b'ettake sandyagadde ofuukenga ze nenswera ku bbucya anti owa bbucya tayawula nswera nkazi na nsajja wekkakkanye mu kasajja gwe yes wekkakkanye tolumba bantu tomala galumba bantu ate n'abakuwa amawulire sooka omala okugasengejja kitegeera okay banaye njagadde okubawa overview omanyi nakola bwe nali nsoma nakola module oba subjects gye bayita behavior support analysis mwami Musamba bali bwoba kwoli kuno kansubire nti osobola okunnengera omanye engeri gye wayimpawala oyinza okubanga tonnengera bulungi nze bwogenda n'ompima ninga omudinka kubanga taata wange musajja muwanvu nnyo ate ne mama wange muwanvu nnyo ninga omudinka ndi 6'8" era singa candidate ba basketball nandibadde gyendi naye tegwali muzannyo gwange naye njagala nkugambe nti mmwe mwenna bugundi bw'ettake mwenna nze okuboogerako njagala okubagamba nti mbamba wadde time febe twali tukola mu degree yange gye nakola mu social science twakola mu subject gye bayita behavior support analysis mugiwandike wansi bagita BCP behavior support analysis bwomala no omuntu bw'omurealizinga nga kana kwa Musamba bali ng'okakolera kye tuyita behavior support plan
ng'omanya lwe kaseka n'omanya there is a waliwo ekikaforcing okuseka waliwo ekikaforcing okukola ki obutaseka kugamba obuntu ng'obwo tubu classifyinga mu module gye tuyita oba subject gye tuyita behavior support analysis wamukitegeera so obuntu nga buno mulabe bwe buli mu command y'ettake bwe buli bwe tusuubira nti bugenda kutuwa ebintu ebikwata ku lumbuye only to find out nti butunda bamalaaya tebulina kye bukola n'abaana be butunda mu basajja abatake n'aba Nigeria tebubasasula ssente zaabwe okitegeera n'abaana bwe butunda temubawa na ssente zammwe kaakati kyova olabanga mwakedde ku makya kino ekintu kyalumbuye ne mulowooza nti ddiiru kati nno nzija nsookedde ku buno obw'ettake ngenda kubajjira buli omu ali involved mu kintu kyalumbuye kuno ngenda kukwogerako weetereeze ate njagala okugamba nti nga bwe ntaddeko eyo kyempininze lumbuye agenda ku rescuingibwa Allah subhanahu wa ta'ala then bwe tumalaawo nammwe ba followers bwe kino kye mbagamba lumbuye omuntu agenda ekintu ekigenda omuyamba tuwaza ffe okuva eri Allah naffe ba followers be nawe wenne yali ayagala lumbuye kubanga abantu bobadde tosuubira be bali ku front line twagala kwambala ng'ate lumbuye wavangayo wano n'ogamba nti oyo omusajja propaganda oyo omusajja simanya akola ki kati nsookedde ettake muwulira nsookedde ettake musooke mutukole ki musooke mutegeere ab'ettake bwe bakoze eki oyo mumulaba oyo y'omu ku baami abali mu ddiiru y'okubeera nga lumbuye asaanawo oyo omu ebifaananyi byonna byonna ngenda bibawa ebifaananyi byonna byonna ngenda kubibawa byonna byonna babimpeereza ngenda kubikola ki ngenda kubibawa wamukitegeera so mu obwami bw'ettake ffe tulina ebyokukola bingi if it wasn't lumbuye ate lumbuye yabakolera favor kubanga njagala obbagamba lumbuye yalina abantu bangi nnyo abaali bamwagala ave mu oyo nonsense w'ettake nga kuboya one of them nze kojja omugezi nalimu abaali baagala lumbuye ave mu nonsense w'ettake oyo kojja omugezi nalimu abantu ne bajja ne bankubira naye lumbuye abagamba akanaafa lumbuye yali musajja mugumu era nkakasa ne gye mumutadde mu captivity yonna lumbuye ayinza okuba nga aganya obbawa information kubanga lumbuye yali musajja mugumu lumbuye twamwekubako ne tumugamba ne bajja abakyala wano ne baŋŋamba kojja omugezi ssebo tuyambe lumbuye yali ta entertaininga muntu lumbuye mumanye emyaka gya spending zaawe ettake tanyezangako muntu tabbangako muntu lumbuye emirimu gye gyabadde akola egy'okusindika ssente Kampala okubeera bulooka okubeera ki naye waayi lwaki basajja mmwe at the end of the day lumbuye kino temumutaddemu waayi yabakola ki lumbuye mukitegedde wano mwesimbawo kwebyo ebigundi byammwe ebyo lumbuye ne mumubba obululu naye kati mwefudde baakabi Joshi gwo kimanyi bulungi nnyo lumbuye nti yajjanga mu office eyo nga tannaba kutereera nga wakolera zirayivuzize ne naawe Joshi n'olya mu lumbuye olukwe Anzalaiti n'olya mu lumbuye olukwe Musamba Bali n'olya mu lumbuye olukwe muli basajja babi naye wallahi billahi tallahi abaana bamwe bajja kusasulira ekintu kino ate wetuva wano abantu bagenda kusalawo kye bagenda okubakolera kubanga nze mbagambye nti bwe mu hesitating okutuwa lumbuye tugenda kumutwala tugenda kumulumba kubanga tumanyi wali bw'abanga akyaliyo mu Uganda ne embassy nga temunnamutwala Uganda engeri gye mwamuwambamu temulowooza nti mwe mumanya abapoliisi mwekka ettakaawo temulowooza nti mwe mumanya abapoliisi ettakaawo
naffe tubamanyi naffe tusobola okuba organizinga temulowooza nti aba police abakuma ambassador tewali ate balala babasinga kuba amaanyi ettaka we mundu bagizanyisanga gundi bwe twazizanyisanga South Africa obo kitegeera so temuddawo ne musinika amannyo ne musuubira nti fe okuboogerako nti nno tuliki nze I reserve some hours nenzija ne ngamba kantekeke tafari ku something nze sandi badde nga ndeekaana ne bino mu Museveni agende because he does not cost me a penny sirina mwana munna Uganda abaana banga numirirwa baana basenga abange baana babaganda bange banna Uganda bannange ne nange nandi badde ntuula eno nensirika ne ngamba okay Museveni kafuge paka last why do I have to come here nenja sama lumbu ye yabagamba tayina kintu kifo kyayagala ne kati tubogerako nga mulaba mbu era abo muli sebo oyinza okulaba kojja nga ndi wano naye olaba wano wentudde wano ng'oyinza okulwana n'okutuukawo oba okitegeera so bwe mumamu tulaba ku internet kuno genda nze nsobola kati gwe musamba baali amanyiira ne bateekamu erinnya lyo Facebook page yo yejja naye osobola okundaba kojja omugezi bwati ne bw'otuuka wane Ireland ne bakubuuza kojja omugezi wama kitegeera so kye tubagamba mwenna disiti eyo gye mbawadde singa munaatuuse ekiseera nga muganya tuwalumbuye temulowooza nti fe tuli basiru mwami Musamba baali bw'oba kwoli kuno funayo omuntu we South Africa eyabeerangako Johannesburg ne Bloemfontein akubuuze kojja omugezi abammanyi kubako ne mu magye ga gundi ne magye g'e Rwanda muli eriyo bakwano bange twabalagiriranga twabayambangako okugenda ku VITS okusoma oba kubuuze who I am omanyi bwe mundaba nga ntudde nze bwe mba nsaze bwe neesiba ku kintu kyalumbuye nja kukiggusa ne bwe kiba kyetaagisa kutta muntu wamukitegeera nze ate obusente tebunzisa nakolako ku ddiiru nakolako ku buli kimu kyonna nenkeera ku makya era bw'obuuza abantu be nabeeranga nabe South Africa baakubuuza gwe kiki kyakutwala mu bazungu ne mbagamba bannange njagala obulamu obumu waliwo ekiseera w'obutuuka n'obukola ki nze siringa Museveni yeesibye mu buyeekukutta obutsa abantu no kakati awo nvudde mutegedde ab'ettake ettake tewali nupu people power ettake tewali nupu chapter teriyo bantu ba NRM bakolagana naki na embassy bantu ba NRM bakolagana naki era Joshua ina abantu be wabadde oyogera nabo ngo bakudaalira ngo bakola ki so don't expect mwe banna Uganda any collaboration any good results from obuvubuka bw'ettake obusajja bw'ettake temukisuubira kati nzikiridde Uganda njagala muntagingire mwenna abantu abali ku nupu mwenna ba nupu ekibiina ng'ekibiina nupu ng'ekibiina kati nzikiridde Uganda president wange naawe njagala kuno obeereko president sebo w'ekitiibwa Kyagulanyi fe twewa omulimu guno nga bakusibye Arua ne twewa omulimu guno kubanga Facebook yaliko abantu nga balaga ngoye nga balwasa simanya bajjayo ziwaya baani nga bwolaba ku Museveni bwayagala okukuuma banna Uganda fe ne tuvaayo ne system y'okubeera nga tuintroducinga banna Uganda ku politics era twakabirira okuva lo bakusiba ne tuteekako free Kyagulanyi ne bakuta
That's how tubadde tuwogera n'ebintu ebitaliyo. Tusiiga amazina omuntu ataliyo. Ekintu kino tukikola nga tusubscribinga mu Nuupu naye njagala okubagamba bwe muba musazeewo wano wendaga ate wo wakyamu. Kyova olaba njagadde president eno video gibeereko. Secretary General wange Louis Rubongoya nagala naawo gibeereko. Sennyonyi mwenna ba member of parliament mwenna. So bwe mwatuma muwadanku nyingi kubanga muwadanku nyingi ne Council wa Mary muwadanku nyingi njagala naawo mpulirize bulungi kubanga tubadde buli naku twebuuza why chichi what is happening. Abantu bwe tubagamba ebyabwe ebyokukola abantu ba Nuupu bwe muvaayo ne mugamba nti abantu mukole bwe muti mwalaba abaana bafudde abaana abasibiddwa okitegeera tewali muntu MP weenayina gwe baasiba MP gwe baasiba Segirinya naye abamu mwatuuka ekiseera mwafuna musirise n'okusirika abamu not all of you. President wammwe yakeera ku makya n'ateeka Lumbuye as an activist. Waliwo abamu abatamwogeranga nako nga muno mulimu kojja wange okimanyi bulungi nnyo kojja wange Mathias Mpuuga. Toteekangayo wadde ne gundi kubanga kino kintu kye bakola batandikidde ku Lumbuye bajja kukkirirawe South Africa kubanga kati mukyakwata bakyali banna Uganda. Fa abakyusa citizenship kijja kuba babeerera kizibu. Okitegeera. So mwakeera ku makya ne mugamba mutumye muwadanku nyingi. Sebo wekitiibwa muwadanku nyingi. Bwali ove Uganda ate kino Nuupu njagala okukibagamba. Mu restructuring enkola gye mukolamu emirimu naddala mu diaspora. Kino Nuupu njagala okukibagamba Secretary General wange Louis Rubongoya njagala owulirize ebigambo bino. Naawe spokesperson Joel Ssennyonyi muddeeyo mu restructuring muddeeyo ku drawing board mumanye people chapters mmeka ze mulina. Mu chapters ezo ze mulina mubeere nga mufuna meeting ne abazikulira. Mubeere nga mufuna update. Kubanga ettake ebintu ebihappeninzeyo tetwagala bihappening South Africa tetwagala bihappening UK. Saagala tubeere wano nti twefuula bakola ennyo nga waliyo ekivulu nga waliyo zibot cruise nga waliyo simanya ki wetwefuula abakola ennyo. Tulina ebintu bingi nnyo ebyokukola. If we come in government tetugenda kubanga tukuba miziki. Oba mukitegeera. Twagala ffe abantu abali mu mawanga nga gano tubakubire tubagambe you know what this muwadanku nyingi before you stepped out of Uganda whom did you liaison with? Muntu ki mu diaspora gwe mulina gwe mugamba nti tugenda ttake kakati tukoze tutya wafubutuka bufubutu kino ogende kubanga you went for a very serious case. Njagala wano musharingirewo video mutegeere atalina mutwe gwangege bwoba tewalya mutwe gwangege wano vaawo muwadanku nyingi wano njagala taking a notice. You are a lawyer. You are a lawyer. Bwave Uganda nojja ettake as a shadow minister for foreign affairs. Nkakasa Nuupu eina abantu bekuwa. Nuupu preparinga when you go out for a trip. Nzabe munampereza wano omuntu. Musooke mulabe Ireland kiki ekisinga okubeerayo ekisobola okuyamba Uganda. Therefore, bwe mwaba mwali mugenda ttake I don't expect you muwadanku nyingi okugenda ngo moving from one police to another, from one prison to another. No. Muwadanku nyingi you liaison with the government. Jopozinga
because you are opposing Museveni's government. So chewandibadde okola wandibadde okeera ku makya n'ogenda ku embassy ya Uganda Ankara n'otuula ne security atachi n'otuula n'abantu bonna because Lumbuye is still a Ugandan citizen. Njagala wano mu taking a notice. Mwadanku nyingi bwe wali ove Uganda wandibadde the very first step ng'otuuse ettake. Wandibadde tokwata buno obuvubuka kubanga bwo busuubira ssente. Wandibadde ogenda ng'okwata ambassador. Okitegeera? Ng'okwata ambassador. Munindeko katono. Wandibadde ng'okwata ambassador ono Mwami Mubiru Stephen. Mwami Mubiru Stephen waliyo omukyala Princess Ndagire Irene, waliyo ne Miss simanya Mukwanazi Gwyneth, simanya ne Mr. Oluport Emmanuel Charles. Kakati ng'obabuuza munna Uganda yabula kubanga Lumbuye bwe yali ayagala okurenewinga passport ye mwamutega akanyebwa mbwa judge none. Kati wano mwadanku jinje bwe wandigenze no bagamba bannange waliwo munna Uganda yabula. What steps have you taken? Mutu temitendera ki kubanga embassy emirimu gyayo lyeryo libanga ggwanga lya Uganda mu ttake. Kati ambassador oba embassy bwe yakundikumye information wandibadde ogisibirako no bagamba bannange mu making sure nti mutegeeza ambassador gwe Mwami Mubiru wandibadde ogenda ng'otegeeza Ministry ya Internal Affairs, Police, Security Department zonna. Okitegeera? Security Department zonna omuntu waffe yabula. Kati wano kikulagira ddala nti embassy ya Uganda ya erina omukono mu kubula kwa Lumbuye. Mwami mwadanku nyingi ebintu ebyo wabikola. Mwagenda kusisinkana busajja bubbi. Kyovolaba nga bwabakola era kyovolaba nga musajja kanso wa Mary yagenda okubiraba nga tabitegeera. Nasibamu ebikunta bye n'akola ki? N'agenda. What does this show you? Mwabannopu e Uganda. Bwe muba musuubira nti enkya mugenda kuyamba omuntu, musooke mutwebuuzeeko. Information yaffe no mugitwala nti eri very good. Naye information yaffe ku internet kuno ebayamba kinene nnyo. Omusajja Lumbuye abadde ayina kinene nnyo kyakola kyovola bange ebintu ebisinga kati wano bakigatto bye abamu batutya. Tebasobola kujja kukituwa information. Information ene badde Kilumbuye mubadde yeyo nga mumulabira mbumoli. Kyovola banga kati bwe yabula mwenna mwavayo nensereka atulaba. So next time muna Uganda kubanga bana basajja tebagenda kukoma. Next time muna Uganda bwabula mulagenga mu oluddo oluvuganya bali abasajja olwagala okutwala obuyinza. Show qualities. Show qualities muto wange mwadanku nyingi. You are my brother in Islam. You are my young brother. Kotsegera Abdul Aibu Vawano wano sagala omu I don't want enough gundi. Sagala enough gundi mbumunjemu omanya abantu abasinga mwagala nnyo ebye mwagala. Chovola banga mulabo obusolo bwa lwasa ne bumusharinga. Those are the things ze mwagala. Byebye Museveni byayagala okubakola ki mubeeremu. Chovola banga bano nabagamba nti mugenda kubeera nga mu repressingibwa. Musubira Museveni mwa succeeding okuleta Afghanistan. Afghanistan bajja kujja bafuke nation. Okere ku macha constitution bagikyusiza because mwagala nnyo. Mwagala nnyo okubeera nga bababuulira bebe wagala. Temwagala nnyo kubagambibwako. Amazima temugagala. Nupu kati singa mu parliament, singa everywhere. Kubanga minister ya admitting nti Lumbuye bamulina.
Mwateka simanya hyper simanya bikokoka simanya bichibikoze bitya ne mubirekeyo ne mukola ki. Wama kitegera. So mwadanku nyingi next time bwe muba mutambula. We are a revolutionary party. Bwe muba mutambula mutwebuuzeeko. Wama kitegera. Bwe muba mutambula mutwebuuzeeko. Wama kitegera. Lumbuye yakwatibwa, there was a reason lwaki yakwatibwa. Wama kitegera. So mwabe Uganda mbamaze. Kakati tutandise okusonda sente. Mvuddeyo kati nzize mu diaspora, musharinge video nchajja. Tuzze mu diaspora. Ngenda kuogera kweno gundi eri wane UK, chapter eri UK. Abantu be UK mwetereze. Mukola omulimu gw'amaanyi nnyo. Wano Patricia Sseungu bwatuuka okwekalakaasa temulabikako. Patricia Sseungu bwatuuka okuvaayo mu kamera mwena mwekweka. Naye wano bwe kyatuusa okusondera Lumbuye ssente. Ne mutandika okuba nti mukola nnyo. Ng'ate abamu mubadde mugamba nti oyo omusajja Lumbuye propagandist. Oyo omusajja Lumbuye yavuma Kabaka. Nabagamba mujjeeyo video. Nze wano njagala kubawa omutwalo gwa euro. Omutwalo gwa euro ndowooza gulimu miliyoni oba 4. Bwe mujjayo video wano nga Lumbuye avuma Kabaka. Nga Lumbuye avuma Nnabagereka. Ngenda omuntu muwa omutwalo gwa euro. Wama kitegera. Bwe mujjayo video nga Lumbuye avuma Kabaka. Mbawo omutwalo gwa euro. Kakati waliwo omwami gwe bayita Alex. Alex we batandika okusonda sente. Oyina bank account gye wawa abantu. Alex obeera wano UK. Alex tugenda kugulako omusango gwa money laundering. Ate okimanyi ogenda kuluzinga citizenship yo. Wawayo account nogiwa abantu ne bakukuwa sente bakubuuza bakusaba print out. Abantu be UK bangambye nkugambe data print out from the 3rd of this month till now. Bakusaba print out oganyo gireta. Bakusaba print out oganyo gireta. Abantu abamu mwayagala okufunira mu sente. Ne lwaki muli babi mwe mutyo? Lwaki temugenda ne mukola sente zammwe? Lwaki temugenda ne mukola sente zammwe? Alex olina ono omukyalo omukulu. Ono mumbejjandagire mukola audio diverting abantu. Mwagala baweeyo sente, mwagala baweeyo sente, mwagala baweeyo sente. Kiki kye muliko? Kiki kye mwagala? What do you really want? Kuba mukitegera. So, abantu be UK mwasazeewo oba mwenna mwatuddeyo gye mutuula mu bigurupu byammwe. Ne mugamba Lumbuye ensonga muzigenda zikola undercover. We wish you all the success. Nenze mbagambye Lumbuye nettake nga bwenjiraba. Lumbuye bw'abanga gyali ayina kugibwayo nga bwe yatwalibwa. Mbagamba Lumbuye bw'abanga kyali, let's pray to Allah nti Lumbuye akyaliyo. Ayina okufunibwa ng'engeri gye yatwalibwa. Mwagenze underground. I wish you all the success. Mubeere nga mukola muganda waffe nga mukola ki. Naye njagala okubakakasa eri take waba mafia. Temumanyi lwaki Turkish government tenatuuka to the extent okubanga tenakola statement. Temumanyi agreement eriwo between Turkish government ne Ugandan government. So kyembasaba
bwe muba musazeewo okubeera nga ffe temubituyamba ffe we don't care njagala okubagamba ffe tubawadde ennaku zigenda kubeera nnya ku Lwokuna ngenda kuvaayo wano nkomandinge mwatugambye nti temugenda bikeepinga secretly naye mumukeepinga secretly nga si gwe oli mu captivity omukyala wano abadde akugamba baamuwamba ettake nga buli nnaku abasajja bamukola bye baagala naye mmwe mutambulire ku nfudu nga si mmwe muli mu captivity ebintu byalumbuye byetaagisa immediate reaction but with care immediate reaction but with care osegera immediate reaction with care kati kyemba saba nze nga number 1 mukubanja lumbuye wano ku internet ne bannanga bangoberera tubawadde paka lwakusatu ku Lwokuna ngenda kuvaayo wano mbagambe steps zaffe kubanga ffe we are not going to rule out amateeka gonna we are not going to rule out all the ways kubanga Kyagulanyi avaayo wano n'atugamba mu making sure mukole buli kyetaagisa okulaba nga mwejja mu buwambe naffe tugenda kukola buli kyetaagisa okulaba nga tujja lumbuye mu buwambe sente mubeere nazo naye mbasuubira ne bwe tunaatuuka somewhere abantu ne beetaaga sente abantu bajja ziwaayo ku Fred mbatandikidde bulungi ettake ne mbabuulira obusajja obuliyo tewabangako kasajja kawagira Kyagulanyi tewabangako kasajja bwo buli eri tebumanyi na $10 bwe bufune $10 awo bulabanga something temumanyi lwaki omusajja yali abeera ne gundi ne Fred n'omuwala gwe yabeeranga naye bo baganya okuvaayo okwogera temumanyi lwaki abantu b'ettake bo baagana okugenda ku poliisi baloope eki oba mukitegeera so bannayuganda bannange mwenna naddala mwe balumbuye diehards mbagamba tulina okulowooza ennyo lumbuye entwalibwa gye yatwalibwamu gy'alina okuggibwa mu kinnya kyalimu eri ttaka sinsi yakuzannyirako kyova owulira buno obusajja bwegamba mbukojja omugezi ajja naye mwe musuubira nti nze nsobola okujja ettaka awo n'embeera awo ne ŋŋamba saagala kwewaana oba mukitegeera abantu abaali bataagala lumbuye be ba number 1 era nga mwe muli n'abo abaamuwamba ebintu byonna byonna ne boleeta omwana eyazaaliddwa eggulu n'omugamba omanyi this omwana omutaagatta neffe tulemeddwa okuva nga 2 tulyawo twekuba bwekubi twegira bweguzi there is nothing motivative kyetino mwagala sente ne babawa sente kati sente mutudde nazo muli eyo muzikubagiza muzikubirako na bululu sente muli eyo muzikubirako na bululu mwagala ziwaayo ki mutegedde abantu abatugunde babagize paka omusajja bamukulaze ennyumba gye yagambe Holland nyumba bifu buli kimu kyonna nera still mwagala kuwaayo ki so bannayuganda bannange bye mbadde njagala okubagamba naye njagala okubagamba singa tulaga obunafu bwaffe tomorrow bayinza okukeera ku makya ne bawamba kojja omugezi naye kino njagala kukimaliriza nga mbagamba nze kojja omugezi wano naawe abeera mu America tosula naawe abeera e Bungereza wali security gye mugamba mbu security tewali muntu asulanga ennyumba y'enzigule oba mukitegeera ne Museveni tasobola kutambula nga tali mu bulletproof so security gw'osooka okugyeteekako nze bw'obojja okuwamba kojja omugezi mmanya nti security nze nayiteekako security yange nze nsooka okwekuuma then eggwanga ne linkuuma so mbalaamira mwenna abakola emirimu nga gye nkola mu making environment yammwe gye mulimu abantu b'osula nabo omukazi gw'oli naye muli mutya kubanga kino kitulaze ekyokulabirako
Lumbuye abadde musajja mpaji biwaga lumbuje. Niyo musajja weeks bbiri fenna tuli wano tuyiika na ndusu. Obusajja butandise na kutuvuma buvumi. Gwe musamba balinze nandibadde nkwogererako wa. Era Lumbuye kati nze nandibadde nkwogera kati kiki kye tuyinza okugatta. Tonnenkana buwanvu. Tonnenkana myaka. Tonnenkana bulungi. Kuba mukisegeera. So mbasaba mwenna. Sooka olabe eggwanga ly'obeeramu. Baganda bange mwe ababeera South Africa, please. Bwe muba mukola emirimu nga gino mwegendereze. Baganda bange mwe ababeera wano e UK, mwe abakola emirimu nga gino mulekeraawo okulyalya. Ebyo babakyo bwe mukola bajja kubawa obutwa. Mwegendereze. Wama kitegera mwegendereze. So maliriza nga mbagamba buno obusajja buno. Buno obusajja buno wammanga. Njagala video ene butuukeko bulungi. Obusajja buno wammanga. Josh Anza Sentamu Peter Muzeyi Sentamu Peter Kajubimba atankulu nawe musamba bali temuli ba celebrity nze okujja wano ko I don't need a celebrity life. Alhamdulillah when sale swala zange 5 I'm a celebrity in front of Allah. Tosubira nti nze njagala nnyo camera. My wife, she looks at me nangamba, you are so handsome. That's okay. N'abaana bange ne bangamba nti, oh daddy, thank you. That's all what I want. Ne ba followers bange wano. Bwe bajja ne ba sharinga video eno ne bakwata ne byembagambye. Ne president wange bwabeerako naye na kubanga president wange yangamba nti asavinga nze. So I don't need from nga gotona yiga na kunaaba mbunze njagala celebrity life. Sagala celebrity life. Nza I am a celebrity of myself. Bwe nsale swala zange 5. Alhamdulillah rabbil alamina. Bwe nyamba mulekwa. Wamukisegeera. So tosubira nti nze njagala nnyo celebrity life. No. Nze kojja mugezi sijja kujja wano nkulage emmotoka gye nvuga oba nkulage ssente mmekazi nye kubanga nze nazaalibwa mu ssente mugende mubuuze omusajja kitange ekawempaawo mumumanyi. Fete tulinga mmwe abaazaalibwa mbuno muzaaliddwa mu anyway saagala yogendayo. Naye mbagamba ekintu kyalumbuye ffe tugenze undercover. Bwe mma mwagala bumafiya naffe tujja kubukola. Ate ffe bwe tunaabakolako obumafiya tutandikira gye muzaalibwa. Bwe tubakolako obumafiya tugenda kutandikira gye muzaalibwa. We are going to make life ungovernable. N'abazadde bammwe na buli kimu kyonna. Kino kyo nkibagambye. Era ne bamunantwala mu kooti oba muwa. Kino kyo nkibagambye. Mwawamba Lumbuye mumanyi ebigambo bye mwogera biba pininga okubanga mwawamba Lumbuye busajja mmwe. Mwatunda Lumbuye. Wama kisegeera mwatunda Lumbuye. Era wano bano era ekibasiyambye lwakuba bano ab'eUK batugambe mtu tukyabalinzeeko naye amazima ga Katonda mugulu God forbid Lumbuye n'avaayo ne bw'abaana banga alinako kasukuraati bwe kati one of you ajja kukafuna buli kye mutuusa ku Lumbuye mu captivity one of you okuva ku ambassador waggulu paka one of you buli kye mutuusa ku Lumbuye kyonna oba mwana wo obaani mujja kukifuna. Gwe Josh oyinza okubeera awo ng'otunula ng'olowooza tetukumanyi. Eno internet eno bagiyita Facebook. Gwe bw'osuubirawo n'ogamba nti oli wakabi nnyo eno bagiyita Facebook. Nze I don't need okujja eyo mu kokombe gy'obeera mbu nkumanye. Oba oli awo ng'omwana akumanyi yakuweereza ddi details zo. Wamukisegeera. So temusuubira nti bwe tujja wano. We are fighting this because the incidents so kutubaawo ne mujja mu diaspora mutuwambemu omuntu. So we have to fight this with all our effort.
tulina okulwanyisa ekintu kino n'amaanyi gonna ge tulina. Tetudda wano kulwanyisa ate Museveni oba kulwanyisa ba Muhoozi oba kulwanyisa ba Besigye then nga ffe tukyalina empulunguse zitusemberedde. Nze wano wakiri sikuluma. Empulunguse zino ezikyatuli okumpi. So bannayuganda mwegatte wamu. Tubeere nga tujjamu empulunguse zino ze tulina. Ate mbagamba abantu abagenda okuggusa ekintu kino bagenda kuba batono. Temusuubira nti tugenda kukiggusa nga tuli bwe tutyo. No. So mwe busajja mmwe nva waggulu nga mbagamba ekigwa ku lumbuye amazima ga Katonda mu ggulu mujja kukisasulira. Erumbuye ebbanga lyamaze mu captivity Allah n'amusaasira n'avaayo. Ne bw'avaayo nga mufu ne bw'avaayo nga mulamu mulina okusasula. Mugenda kusasula. Ate abantu be bagenda okubasasuza. Ate mukimanyi eno bagiyita people power. Muba musuubira nti people power tuli wano kuba nduulu. Naye people power ne mu action baakabi mwalabye be basonze sente. So mbagala nnyo bannange. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.